Mbaniriza nyunate abemikwano mwenna abalaba omukutu guno gwa KSP Live era nembeba za emirimu gye mukozeeko nembeba za okuba nti nomulabye video zaffe musubscribinze n'okusheyaringa mwebalire eddala abali emitala w'amayanja mwebali muwakidde nnyo omukutu guno abali e London contribution ya mwenene nnyo Kevin Bosa e London yawo byonna byewasabye nja kubambireeta webalire eddala. Naona kulwa lero nkomye woto ogere koko ku kintu ekimu ekisinza okuwunikiriza ennyo ensi yonna nadane banna Uganda wano bangi bakubye amasimu babuuza kiri kitya njaga tukyogereko olwa lero nti embeera eno sigwe gusoose nti twalabako kokufa kwa Yesu ebyamagero ebyaliwo obwo obubonerevu obwaliwo enzikiza n'ekwata n'ebintu bingi nnyo. Nolwekyo tuzeemu ku luno ne tulabakoko ku bubonero oluvannyuma lw'okufa kw'omuntu oba kwa Queen Elizabeth. Olwaleero njagala twogereko ku bubonero buno oba ebyamagero bino byonna nga bibadde mu ggulu oba ku ggulu oba mu bbanga oba space. Si mu ggulu eri Katonda gy'abeera wabula space. Ebintu bino biwuniikiriza nnyo abantu okuva ku kulangira kwa Queen nti afudde paka wano wonna mukungubaga wabaddewo obubonero bungi obwewuunyise nnyo era abantu bwe beetaaga okumanyaako abasinga bwe balowooza nti oba bibadde byakulimba naye nga bibadde bituufu. Mpozzi Queen yafanga ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogw'omwenda omwaka gwa 2022 guno gwe tulimu gwennyini naye yali tannaba kufa ndowooza yafa ssaawa nga zaalwo ebungeesa zaalinga mu ssaawa afternoon naye wano ewaffe bwali budde bwa lwaggulo ndowooza. So eri we yafiira nti naye baali bakamanyako nti nno mulwadde nnyo abantu bangi ab'e London beeyiwa ku lubiri olw'e Buckingham era wano ku lunaku olwo lwennyini we waalabikirawo akabonero abasinga mwakamanyako kye bayita double rainbow oba musoke ow'emirundi ebiri ng'akutte ku lubiri lw'e Buckingham ate n'omulala ku gye bayita Windsor Castle. Kino kyawuniikiriza nnyo abantu mu kaseera kwe baabikira Queen Elizabeth abantu baali bakuŋŋaanye ku lubiri ku lukomera abalala bangi baali bategeddeko nga baze ndowooza okukuwagiza n'okukola ebirala eby'enjawulo kale musoko ono yakwata n'alabikira ku lubiri lwa Queen lwennyini oba residence ye gy'abadde abeera e Buckingham ne Windsor Castle mu kiseera ekyo. Ekintu kino abantu bangi bakyewuunya nnyo lwaki kibaddewo mu kaseera kano yadde nga musoke tumumanya atera okukwata naye kyali unusual nnyo okuba nti no yakwata ate n'akwatira ddala n'alabikira ddala mu kitundu ekyo kye Buckingham ne Windsor Queen gy'abadde asula. Kale kano ke kamu ku kabonero akabaddewo nti mpozi musoko ono okubabuulirako akatono ekimuleeta kiva ku kyakuba nti nno right rays ziba zikubye mu bire eby'enkuba nesobola okuleeta lanji eyo ya lanji eyenjawulo abaasomako ko twaisomanga kolo yo gibivo lanji ezo z'enjawulo nti naye kireeta double rainbow nti omusana eguba asinga kubeera mu biseera bya kumakya na budde bwa lwaggulo olw'okuba nti no enjuba ebeera etandise okugwa gye tuyita oba western horizon ejja n'ekuba rays nezigenda zikuba mu kire ate ekire ne kirifulectinga ne kikuba mu kire ekirala kati awo ne kiteekawo musoko w'emirundi ebiri kye tuyita double rainbow. So kiva ku reflection ey'ekitangaala ekikubiddwa enjuba ne kikuba mu kire ekimu ekirimu amazzi ate n'ekire ne kirifulectinga light eyo mu kire ekiddako ky'ofalaba omu abeera akutte ennyo omulala nga sitakutte ennyo ye double rainbow. Kye njagadde okuba waka abantu bangi bandi babuuza ddala kyaliwo ye kiva ku ki so kiva ku ekyo kino kye kimu kabonero akaaliwo. Bino byonna biraga nti obwakabaka buno bulina engeri eri special kyasijja kugenda nnyo wala. Mpozi nga tuvudde ku olwo we waayitawo ennaku ntono ennaku ntono wano Queen ng'amaze okufa zaali ng'ennaku z'omwezi 13 olunaku olwa Mande wiiki eno waliwo ekyawuniikiriza ennyo abantu n'ensi era kino abasinga kwe baasinzidde okunkubira amasimu n'okumbuuza ddala kyabadde kituufu nti we baabadde nga batambuza omubiri gw'omugenzi oba gwa Queen nga bagujja kujja bayita Holy Road Palace okugutwala ku St. Gilles
Cathedral mu Edinburgh eno yona Scotland era jukira Queen yafira Barumo Scotland kati baadde bamuja kulumu olubiri lwe olwa Holy Lord bamutwale ku St. Giles Cathedral ngeno ye Cathedral enkulu eyaddayo sisi ye Scotland. Wano wabadde wonti bakoze processioni abaana ba Queen bonna babaddeko Charles yakulembedde Princess Anne yabaddeko Princess Andrew ne Edward bonna babaddeko nga batambula layini z'abantu nga zikutte kubo lyonna saidi ne saidi bawubirako ku ki ku moto ku bako konvo yabadde twala Queen. We batuseko mu raundi emu wabaddewo ekyamaga nti ekigaali ekyadde kivuga Queen ekya Black kyagenze ne kigwa mu kitangaala. Kino bakiyita right race oba beam of light. Nti ekintu kino kyaguddewo nti no ekitangaala kyafubutuse mu ggulu wakati w'ebire nga kiri straight ate kiri vertical ng'ate kyaka nnyo ne kikuba mu motoka eyabadde etambuza omulambo gwa Queen. Kino ng'abantu bonna babaddewo babadde bakiraba budde bwa misana naye ne wajjawo ekitangaala ate ekyaka ennyo nga kiri vertical kiva mu bbanga mu bire ne kikapaka ku bigaali eyabadde bitambuza Queen. Kamera zaakikutte abantu ab'enjawulo baakirabye era ekintu kino kyewuunyisizza nnyo abantu olw'okuba nti nno kyabaddewo ne beebuuza bubonero bulaga ki buno. So ekitegeeza nti nno waliwo amaanyi ag'enjawulo agali mu bwakabaka buno ebintu bino byonna kuba tebisobola kuba coincidence kiri kyaliwo nga 9 kino kibaddewo nga 13 nga kitwala emyaka abantu laba beam of light yeno si kintu kya bulijjo nnyo okulabika beam of light zino zitera kulabikira koko mu biseera naddala mu bitundu nga Arctic Ocean, Arctic Continent. Continent ez'obunnyogovu. Nti beam of light etera kulabika mu biseera bya bunnyogovu. Tino omuzira gugenda ne gugwa ne gukola nga pira ng'eri vertical eva mu bbanga ng'ekka wansi ng'omuzira gukutte awo wonna gukoze nga wonna olaba ng'olutimbe. Kaakati mu bbanga omwo olw'okuba omuzira gwa gukutte olw'obunnyogovu naddala mu Arctic Continent ewali obunnyogovu ennyo oba mu South Pole nti akasana wekaaka right rays ijja ne zikubako ku muziro ogwo oguba gukoze mu bbanga ogukwatidde mu bbanga ne guli reflecting ekitangaala ne kikka ku nsi. So eno gye watera okulabikira beam of light naye tetera kulabikirako nnyo mawanga gaffe ate kira nti beam of light zino ezisinga zitera okuva mu ze tuyita celestial objects oba ebintu ebiri mu bbanga ebyebyaka naddala ate ebitali na mu solar system oba mu bwakabaka bw'enjuba buno planeti ya Earth mweri ebisinga bitera kuva mu munyenye ziri ewala mu ze bayita kwasa oba kwasi interstellar objects ebintu ebyo biri mu bbanga ebyaka ennyo byebitera okukuba beam of light neeyolekera ku nsi lwakuba nti ene bayabula bennyo erimu amaanyi mangi. So kakati webitero okulabika kakati kino kyewunyisiza nnyo okuba nti nno ekitangaala kyafubutusa wakati w'ebire ne kikka ku motoka ya Queen ekitali kya bulabe ekitali nti nno biseera byabadde bya butiti nnyo kale kyewunyisiza nnyo abantu bino bye bimu ku byamagero oba obubonero obulabikidde mu kufa kwa Queen Elizabeth. Bino byonna bibaddewo mu nnaku 10 ze baalangirira ez'okungubagira Queen Elizabeth. Njagala muki abantu bangi bafiirwa abantu bangi bakwa naye si kyangu okulaba ebintu bino byonna yadde Bungereza abamu bavuddeyo ne bagamba tinaffe we twafiirwako abaagalwa baffe twalabakoko ku beam of light. Yes kisoboka naye kye kikulaga nti no kino kyanjawulo kuba beam of light yaku bali baakirabanga bulabi mu bbanga oba samuweya neekuba ewantu naye eno yakubidde ddala mu keesi ya Queen mu motoka eyabadde egitambuza. We tugattako ne double rainbow tugamba nti eno si coincidence waliwo ekyenjawulo ekyabaddewo. Kati nga tufudde ku ako akabonero oba ekyamagero ekyokubiri ekibalabikidde mukungubagira Queen ku lunaku zabadde ng'ennaku z'omwezi 14 olwokubiri omwezi gwe gumu wabaddewo ate akabonero akalala ate akawuniikiriza ensi nti Bungereza
wala bisewo kye bayita fireball. Ekintu kino ngenda kinyonyola mu kitegeere. Fireball yalabise mu bbanga erya Bungereza ng'eva ku saidi ya Scotland ng'eyolekera mu Northern Ireland. Fireball kyeki? Ebintu ebitambula mu bbanga ebyaka ekiro abasinga tubiyita kibonoomu. Olwaki nti nno kiba ku sipiidi nnene. Ebibonoomu ebisinga ebiri nnomo kitera kutwala wakati wa seconds emu ku seconds ttaano nga kibuze oba nga kimaze okusomoka obwengula omuntu waakirabira. Ekibonoomu kino kibeera ebisinga bitera kuva wabweru wa solar system. Obwo obwakabaka waffe obwenjuba bijja binyogoganye ebimu biba binene nnyo n'okusinga planet Earth naye nga birimu omukka ne ice. Kati we bijja biyita nga bisemberera enjuba amaanyi g'enjuba gajja gabisaanuusa. Omukogo ne gusaanuuka ebimu bikola colors ez'enjawulo bye tuyita metawa shawa. Mawanga ag'enjawulo ennyo batera okuziraba ekira abantu bafu n'olaba ekibonoomu nga kisse ku kale ya green, ekira kale ya bulu, ekira kale ya orange, eyaki bakiyita metawa shawa. Bino bibeerawo ebibonoomu. Kaakati ebyo bye bibonoomu ebirimu gaasi ne ice nti aba asaanuuka ne kikola omukira mwe gwe mulaba eno ne mugamba ekibonoomu ekyo kye bayita comet. Naye waliwo kye bayita fireball. Fireball ekikireeta kiba kuki? Nti mu bbanga mulimu ebiyinjayinja ebitambula. Kati ebiyinja ebyo olumu we bijja ne byolekera wansi amaanyi ga gravity nga gabisiko byolekeza ku nsi. Bijja ne biyita mu bbanga ku speedi ennene ne kiyita nga wano mu Uganda nga kigenda kugwa Egypt. Era bigwa ku ttaka era bingi nnyo bino bagamba bye byongera ku buzito bw'ensi. Olw'okuba nti biva mu bbanga ebiyinjayinja eby'enjawulo ne bigwa ebimu biba bineneko nadda ng'ebyenkana omukyere ebiweza mirimita ebyo bye tulaba mu bbanga nga byaka emirundi egimu. So buli bye tulaba mu bbanga awo bibeera bintu bingiko ebimu biba bibonoomu ebya gaasi ne ice ebirala bibeera asteroids oba ebiyinjayinja ebiva mu bbanga ne bijjanga bisaanuuka olw'amaanyi ga atmosphere yaffe ne gabisaanuusa ebimu ne bisaanuukira mu bbanga ne bitatuuka. Kati ebyo ebisaanuuka ebiyinjayinja nga bijja ku sipiidi nga byaka mu bbanga ne bisaanuukira mu bbanga bye tuyita fireball. Kati ekintu kino kyayise mu Bungereza okuviira mu Scotland nga kyolekera mu Northern Ireland. Abantu bangi baavuddeyo ne bakiraba neyabadde atambula n'embwa ye n'atufuna n'obudde obusika y'essimu akikwate n'essimu ya kamera nga ekikiyisa fireball nti kiba kyaka nnyo bakiyita magnitude ya negative 4. Ekintu ekyaka ku magnitude eno kiba kyenkanankana ne planet Venus bweyaka obudde nga bukya. Bangi obudde buba bukya saawa 11 kitundu 12 muveeyo mutunule mu east enjuba gyeva mujja kulaba planet Venus ebeerawo ng'eyaka kumpi ng'eyaka nga balubu eri ku kyalo ekiddako. Kati ekintu ekyaka okwenkanankana ne Venus obugisingako kye kibeera ne magnitude ya negative 4. Kaakati ekibonoomu kino oba kye fireball kyayase nnyo okusingira ddala ne Venus. Buli muntu n'akiraba n'abali wansi buli omu n'akuba ebifaananyi bwe kyaka nga kiviira ddala Scotland okwolekera Ireland. Kyewunyisiza nnyo nti no kyatutte eddakiika wakati we seconds wakati we 10:20 nti buli omu yakirabidde ddala obudde obuwera. Kino ne kijjawo kiri kye tumanyi nti ekibonoomu nti muntu omu yakiraba wabula kino kyalabikiddwako abantu abawera n'emitwalo 8 ababadde mu bitundu ebyo Glasgow, Scotland awo wonna kudda mu Northern Ireland. Bino byonna byalabise nga omulambo gwa Queen ogutambuzibwa okuzibwa e Londoni. Kati buno bwonna obubonero bwabaddewo olw'okuba nti Queen yafudde era mu kaseera kano. Era we ndikoding the video eno tomanyi ate wayinza okubeerawo n'obubonero obulala obuyinza okulabika. Kye njagala abantu manye nti eno si coincidence nti aa na kino ekibonoomu kyalabise obulabise ne musoke yalabise obulabise ne beam of light yalabise kino kiri reya nnyo. Mpozi akatono abamu ku basonoma kye baasuubidde ekimu ku kigambibwa bino bigambibwa nti yaalibanga kibadde ekimu ku yinginiza ebizungirizi bya Elon Musk ebya SpaceX nga kye kyabadde kikomawo mu bbanga.
ebimu ku bizungizi ebyatwala okukola internet mu bbanga ebikola internet ffenu gye tufuna nti we kyabadde kikomawo naye era ne kiyita Glasgow ne kiyita Scotland Northern Ireland ekyo nedda. Atera ne Elon Musk batera okuinforminga abantu nti waliwo satellite yaffe bweti egenda naye tewali satellite yonna gye bayogeddeko nti yali mu kitundu awo weegenda okuddira ku nsi kye bayitali entry. Kale ne kisigala nga kiraga nti kino kyabadde nacho fenomeno oba kyabadde kintu kya bulijjo kya butonde ekibono omu ekyalabise naye nga na kino kiyina obubaka ku kufa kwa Queen. Ebibona omu bino biyina amakulu mangi ntino ku mulembe gwa Roman Empire Empola Nero bwe yazaalibwa abagezigezi era bangi baalaba ekyaka era ne bamanya nti nno mu East sorry mu West waliyo kabaka azaaliddwa so kyali kibona omu era n'abamu basuubira nti nno ne Star of Bethlehem emunyenye yalabika nga Yesu azaaliddwa yali Harez Kometi kyali kibona omu kye kyalabibwa. Kale na wano kufa kwa Queen we kibanga ekibona omu kye kirabiddwa kyongedde ku byamagero ebingi ebibaddewo mu kufa kwa Queen. Byenjagadde oba tusaka abadde babuuza beam of light nti da ekitanga kyabadde kyakubye mu kesi musoke yaliyo na kino byonna bibaddeyo ku kufa kwa Queen.